Ye School Progen Media ate mwetu Deputy Spokesperson owekibiina ekya Nuupu oba muyite Waiswa mufumbiro kyaddaaki naye yeekubidde enduulu mu kkooti oluvannyuma ate olw'okubanga abasajja bagala omumiza omusu abasajja bagala kumutemula era nga baganye okuzikiza. Mufumbiro no fenna tujjukire mabegakaawo avaayo n'akakasa eggwanga nti Speaker yamutaddeko abatemu abagala okumutemula era n'agamba nti kituufu bagala kuntemula naye yetagenda lekera okwogera bituufu naddala ku show yaabwe eyo ebeera ku Pearl FM emanyiddwa nga Namwatulira. Waiswa yavaayo n'akakasa eggwanga nti omukyala atulibize Anita Among n'agamba naye byonna abikole ffe tagenda kubaako n'omugwazikiza kubanga ffe twewaayo okuyimirira ku mazima twava e Busoga nga tusiibudde kubanga twakimanya nti ensonga ze tuyingirira zirimu okufa n'okuwona. Era omukulu Waiswa mufumbiro yavuddeyo n'akakasa n'agamba nti ekituufu kiri nti abasajja bandi bubi abasajja bantambulirako ate boda nezi primo emmotoka zikutambulirako olunaku lulamba nga zikwetegereza. N'agamba kansoke nzirukireko mu kkooti male otteekayo omusango gwange guno olwedde ku poliisi yamala oripootinga at least ategeere nti kyonna ekiba kigenda ogenda maaso buli omu ali aweya wafuna obuzibu babako ne we batandikira naye nga teri n'omu agenda kumuzikiza oba kumulemesa kwogera by'ayina kwogera kubanga bakimanyi struggle si ya kulya mmere struggle erimu okunyeenya abanene ate mu kunyeenya abanene omanyi ebiba biddirira. Ye yagamba teri kigenda mutisa ne bwe banaamutta naye ng'afiiridde ku mazima y'ensonga enkulu. Progen Media, likinga, commentinga na wumupia, subscribinga, tuyongereyo.